Yokana. Eh. Jaja. Eh. Uyalaba sitani. Eh. Todda. Sote yadda. Sitani alimuse yomusamu. Era baba bakusomesa. Bakusomesa bakugamba. Nti tukole nnyo oyingire osobola okulaba ku sitani kubanga bonoolaba sitani buli kimu kyonna kijja kuba kiwedde. Lwakuba mmwe mumuyita sitani. Bamuyita. Wali mukulu. Kanyonyole ku kigambo wansi mu nnyanja. Oba kivaayo nti wansi w'ensi, wansi w'ensi gye tuliko. Nti lwakuba omuntu bw'omugamba wansi mu nnyanja, kimwanguyira okutegeera kiki ky'okola ki? Kyoyogerako. Kyoyogerako. Anti ffe tumanyi bw'ogamba wansi mu nnyanja. Oba ogenze mu nnyanja mwennyini. Nti oba ogenze wansi wa? Mu nnyanja. Eri mu nnyanja. Naye ne wano w'obeera oli. Hey. Ne wano w'oli. Nawe kikola ki? Osobola okuyitirawo n'ogenda. Olina ke wayogera ak'empale. Abakyala okwambala empale. N'abuuza empale zaaliwo ku mulembe gwa Yesu. Soma ekyamateeka 22:5. Eh? Ekyamateeka hey. Esuula 22 olunyiriro lw'okutaano. Oyo omugyewo. Nze famire ye waffe sirinaayo. Eh? Abandi badde nti eno famire ye waffe sirinaayo. So kaddemu? Abandi badde famire ye waffe sirinaayo. Lwaki? Anti bonna baafa. Baafa endwadde. Baalwala. Ezo baziyita saddaaka. Waba saddaaka. Tongamba ekyo. Oyagala kunkubya mbooko kkulu buto. Abagamba nti baalaba sitaani. Yeah. Balimba. Tekiriyo, tosobola alaba sitaani n'odda. Okay, atubaniriza mwenna ku mukutu guno ogwa Unique Media. Ati natera ne tubeebaza abalaba programu ze tuleeta. Programu zino ze tuleeta tuzireeta for kinyumo. Just. Naye tuzireeta okubeera nga oyigamu gwalaba. Programu eba egenda kunsala nnyo senga ngireeta n'ekunyumira n'oseka busesi nga tolina ky'onyumiddwa oba ky'oyizeemu. Kubanga nange ku set wano nga sure mbaako kyenjiga. Naawe nkusaba obeera ng'oli mu kulaba. Yesu okunyuma eyinza okunyuma, okusesa eyinza okusesa. The question is kiki oba oyize mu programu eyo. Samike ge mannya gange, Roland Seruyima ku kamera era yabeerako okulaba ng'ate buli kimu okifuna nga woteekeddwa okukifuna. Nja kusooka ntandike n'okwebaza abantu bano wammanga, nkwebaza Olivia oli Netherlands awo, nkwebaza Sharon oli USA. Siri shua osolo ojja kuntereezaamu neerabira ekyo kibuuza wadde twogera buli kaseera. Nkwebaza Sharon. Then nebaza omukulu Semambo oli USA awo. Nkwebaliza ddala okubeera ng'ate muyimirira nange okulaba ng'ate buli kimu kitambula bulungi. Fadi oli Netherlands awo. Julian naawe tubeebaza. Then mwenna Mami Tendo Joy n'abalala mwenna abalabira mwanga ag'ebweru tubeebaza. Bali e Saudi mwabali bakiyita kiyumba. Lwaki bakiyita kiyumba? Simanya nti buli agenda abeera mu kiyumba. Abali mu biyumba mwenna tubeebaza, mbaagala nnyo, mbaagaya ddala. Ate mwe baagalamu ak'ensusso kubanga embeera mpulira ku byentera owulira nti tebannyangu ngeri gye babayisaamu. Naye bw'obeera ng'ate ofuna akadde n'olaba ku bintu bino eby'obwakatonda n'olekawo biri eby'okukunama n'okuwemula n'okuvuma, then tuba ate tukwebaliza ddala. Kale nkomyewo n'omukulu Yokana. Nze jjajja nasalawo muyita Yokana. Erinnya lyange ssebo. Erinnya lyo? Yokana. Wadde nga baali bamuyita Siraje. Sikyo? Oteekako kali akasheke. Wali sheke? Anti wakangamba nzaako. Anti ekigambo sheke kitegeeza omukadde omumanyi.
Okay. Kati nari mumanyi. Bidi ya bintu bibidi, katonda bakuwe ya anjula. Biebansa bie, yokana biyaba yogerako mubuziba. Ngabantu balina questions nyingi esokera ddala kyekyobuyisiramu bwajja butya bukola butya ndo that nebyo tujja byogerako maaso eyo mutukirize tusoke tumaleyo obujulizi wanafunya abagamba nti yes yokana information jawa n'okusomesa kulungi naye abuukabuuka nnyo abaali ku information ndoza nyingi mu bwongo kati abakyannyonnyola kino n'ajjukira n'abuuka ate n'ajira ku kino naŋŋamba Sami omukulu aleka atutwale mpola mpola so kyetugenda otambulirako onako olwaleero era tugenda kuddayoko katono nga tuddamu ebibuuzo ebimu ebyabuuziddwa then tulabe engeri gye tutambulizaamu ate program y'onako olwaleero abapinga abalaba program nga babaze kukwata nsobi abalaba program with a bad intention mulabe tubeebaza nammwe okulaba kubanga tukkiriza mu kulaba muyinza okukyuka mwemuva ekyokuyiga ate mwemuva ekyokuyiga naye ate ensobi zo njagala era gladlo bagamba tuli bantu ensobi zikolebwa era mujja zikwata omanyi oli alaba program akwata mu ensobi emu ng'anoonya nsobi ye kakati oyo byasomesa bikyamu olaba kati ku John awo yagambye John chapter 4 n'asoma naye eri John chapter 3 naye nga byewasomye bituufu mu John chapter 3 naye olwokuba wakozeemu ensobi neweerabiramu ka chapita n'olunyiriri olutuufu n'abeera ku ekyo so mbabuulira tuli bantu ensobi mujja zikwata so mbasaba bwe tuba tutandika puloguraamu y'onaku olwaleero gulawo amatu beera open minded kubanga ebintu ebyogerwa ebiseera ebisinga omuntu ayogera ekintu ngaoba wakiwulirako n'olowooza firimu oba nga wakirabako mu firimu tekikifuula nti yokaana byayogera naye yabiraba muki mu firimu kale njagala osooka obabuuzeeko ontubulire ne ku feedback oba wagifunako kuze twakola program then ndabe engeri gyetutandika y'onaku olwaleero. Okay. Ampuliriza nkulamusiza ddala mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu nga bulijjo yenze akugizibwe John nsangibwe wano ku Lubaga Road w'omusumba Isirayiri gwena njagala osobole okunsanga mpozi neeyanziza abadde batugoberera okuviira ddala we natandika obujulizi buno okuviira ddala Kristo Yesu bwe yafuuka omulokozi wange nanzijayo emagombe bino byenkunyumiza oba kaakano byenkunyonnyola sibikunyonyola nti oba mbyenyumirizaamu nedda sibikunyonyola nti olw'okuba nti byali binsanyusa mu biseera bwe nabikoleranga wabula nkunyumiza okugezaako okukubira tooki naawe otegeere aiza omwana wa muganda wo oba omwana wa ssengaawo oba omwana wo yennyini oba naawe kennyini oleme okukigwamu kye nalimu mu biseera biri okiwulira nti mu biseera biri bwe mba nti nasobola okutwalibwa mu nnyanja n'enkulira eyo n'embeera eyo atereka omwana wa ssengaawo aleme okukola ki okutwalibwa ojja kuba oyambiddwako okumanya ngeri ki gye bagenda ngeri ki gye bakolamu na biki bye bakola kubanga muganda wange Ssemeka nkugambe kino nti abantu bonna b'olaba ebintu byonna ebisinga kati bye tukozesa wano ku nsi biva mu nnyanja ebisinga question zonna gwe bw'olabako obubonero bw'ogenda okwekkaanya obubonero obuliko ng'ekyamazima obubonero bweri wansi mu nnyanja kyobulolwokuba temubumanyi kati nze kyovuula lwaki oyinza okwebuuza lwaki nalokoka oyinza okusanga nti Katonda yandeetera ndokoke nzije ndabule gwe oba ndabula omwana wa muganda we kubanga gwe nyinza okugamba n'obitwala ng'ebitakoze eki atabitegedde naye omwana wa muganda we bw'aliwulira akavidiyo kano oba bw'alijja n'atulabako wano aligamba mbutuufu Yokaana yayogera ku kino Yokaana kino yakisomesaako Yokaana kino yakisomesaako ate obujulizi mwattu bweyongerayo buki bweyongezi leero nsomeseza ku kino enkya ate Katonda ayinza okuleetayo omulala n'abako kyasomesa okwongereza ku kyange so mbeebaza nnyo baganda baffe mwenna mu mawanga we muli mu nsi zonna ze mulimu mu bitundu byonna bye mulimu abasobola okutugobererako mukutu guno yes Katonda abampeera omukisa
era nawe ayina ekibuuzo ng'oli akikusiiye oli waddembe okujja n'okibuuza nja kwanukula Katonda nga bwana bakoze eki ansobosezza kubanga so si kubuuza nti opinga nze muganda wange nava mu kunyonyola bannaffe abasiraamu lwa nsonga nti bo tebaagala kuyiga bannaffe omusiraamu ogenda n'omusomesa n'omuyigiriza ye tayagala kuyiga ayagala ye yaba akuyigiriza olwo akubuulira kiri ng'alungi ya busiraamu onfuna nti bakoza statement ng'alungi ya busiraamu imaamu bw'aba asomesa omwana we amufuula omusiraamu tamusomesa ng'alungi ya bukatuliki amusomesa alungi ya busiraamu kati bannaffe bano buli lw'ogenda mu kuwakana empaka si nnungi n'ekyo tekiri buli wamu kubanga omusiraamu aba asomesa omwana we era amusomesa ku mulungi ya busiraamu katuli kitakola kyekimu severisiri takola kyekimu weewaawo kati ffe kati gw'owa amazima bw'ojja ate oli ayagala akuwakanye kati ffe tujjayo amazima naye tekisoose ku ffe muganda wange era ekyo si kyewu ne Kristo Yesu gwe tukkiriza gwe twakola ki gwe twasembeza gwe tu ffenna gwe yettooki yaffe oba lidda waffe naye baamuwakanya baamugamba byotugamba tetujja biwulira okiwulira kati we yazaalibwa wennyini baamuwakanya okitegedde kati olwo nze yokaana nzaani yokaana tolina ky'oli okiwulira ate kati nze ekitegeeza sigenda kwewunya nnya gwampakanya naye mu bantu nze ndina okukkiriza nti mu bantu 20 oba 10 abawuliriza mulimu abasatu abategeera kyenjogerako oba abasatu abasobola okutegeera amazima oli ayinza okuwakanya wano ng'agamba abo batulimba naye bw'addayo ko emabega abaako obubonero bw'alaba n'ajjukira so kyegyo miningi yange Katonda lwaki yandeeta oba ensonga lwaki ndi wano n'olwekyo gwenna atuwuliriza neyanziza neyanzege siina kyenyinza kugamba Katonda akumpeere eddala omukisa kale JS Medical Hubs bali awo nansana y'omukulu oyo mukulu John akola muntu akola gwa kujjanjaba oba olinamu ekikuluma olinamu ulcers olinamu pressure olinamu sukaali n'ebirala olinamu ebikutawanya ng'omusajja oba olinamu ebikutawanya ng'omukyala wagwa ku accident n'ofuna enkovu zino ezizimba neweba atuwaga ku accident naye ng'olina enkovu ezimba azijjako asikiri neeba ngate eddawo bulungi nnyo nnyini ddala lwaki nanga JS Medical Hubs omukulu oyo John mulanga lwa nsonga musajja mulokole era omukubira essimu kyemwagalako kiri kimu kuba nalimbaddewokko ne wabawo kiraya nti ajja ng'alina kyayagala omuyambako n'amugamba ekyo sikikola sikisobola naye genda ko ewaani ewagundi wadde client yali aleese sente teyapalapalanya yamugamba ekyo sikisobola genda ko ewalala olwo ekitegeeza nti atambulira mu butukuvu n'obutuukirivu yes kyatakole tajja kikugamba so gendayo mukubireko ezo enamba eziriko JS Medical Hubs eziriko JS Medical Hubs mukubireko bwenamu ebikutawaanya ajja kubeera ng'ate akukolako bulungi tusabe Katonda abeere ng'akuwonya then tulina Josh Tech Josh Tech omumanyi musajja wange Josh Tech mukama Katonda kale Josh Tech waali awo Lubaga Road ng'okkirira ku church ya Trinity Christian Church wewa yes waali awo ajja kubeera ng'atakolako ekintu kyonna kyonna ekikwatagana n'ebya kompyuta olinawo kompyuta yo tekyateekako olinawo software ezikutawanya zoonoonya ozinoza ebbanga tezi zibuze munoonyeeko olina data wo yabula simanya nti ate na formatting x5 drive simanya nga simanyi agendayo ajja kubeera ng'ate data wo yenna amukomyawo obeere ng'ate weeyagala oyagala website oba olina app gy'oyagala okuzimba byonna munoonyeeko Josh Tech ajja kubeera ng'ate abikolako bulungi nnyo nnyini ddala bennanga bonna basajja balokole so sisuubira nti era waabaako kyakkoze kyonna noonyaako ng'ambe Sami Josh yankoze waati tujja tuba tumukolako amateeka nga weegalagira naye ajja kubanga akolako bulungi munoonyeko ennamba eziriko
Josh Tech zoba okubako. Kuliko eziliko JS Medical Hubs, kuliko ezitaliko ezo za Unique Media, na eziliko Josh Tech zoba okubako. Kale, Yokana. Wanjita. Wetu wako lobujulizi bwe episode ezasooka. Yatuddemu ku bibuuzo ebimu. Tunaba tekweyongerayo kubanga twagala tulebere nga tutambula na buli muntu. Ekisookera ddala waliwo yateeka tatu ze twalaga. N'agamba tatu nga zitiisa. Tezisobola kuvaako. Tosobola zijjako. Okuzijjako. Mukadde wange okuzijjako kyangu. Naye ate baba bujulizi. Kubanga singa saa kunyonyola ne nkulaga konti na ina tatu bwete tewanditegedde kye nandibadde njogera ekintu kino buli lwempa obujulizi buno kirimu emirundi ebiri mulimu ba agent njagala okkirize nti mulimu ba agent abatannaba kulokoka nga saawa ya leero mwebali batambula mu kibuga Kampala bo buli lw'omulaga tatu eyefaananiriza bweti ye aba amanyi kikyetegeeza oba aba ategeera nti omusajja ono kituufu yali atuuse waki wala waliwo tatu zino nakunyonyolako katatu nti abantu abasinga bazikoppa nga tamanyi makulu gaayo munyumidde kugiteeka ku ki ku mubiri gwe kya bulabe nnyo kubanga oba okopya ekyoyo kiri Gwe kyotamanyi. Okoze na kyendagaano. Endagaano. Naye ng'oba tokimanyi, saawa eyo mu myezi egyo mu wiiki eyo oyinza obutafunamu buzibu. Nkiddamu, mu budde obwo weegombedde, oyinza obutafunamu biki? Naye mu maaso egyo weeyongera, mu myaka egyeyongerako, mu myezi egyeyongerako, mu wiiki egyeyongerako, mu nnaku ezeeyongerako, w'otandika okumanya tatu bwete bwe yali etegeeza. N'owulira oli ng'aloota ebirooto ebyentiisa n'owulira oli ebizibu okimanyi nti osobola okubeera ne mukwano gwo n'akugamba jangu nkuweeyo 5,000 ku lwokubiri njangu nkuweeyo 5,000 n'ogenda okutuukayo n'akugamba nonno oba otuuka mu luggya n'olaba nga apakingira abaana badda ku masomero n'agamba mukwano gwange nsonyiwa sente ze nali nkusuubiza baaba abaana bava zitwa nga naawe okirabira ddala tebakola ki bagenda okiwulira ebintu ebimu bitulondoola endagaano tuzikola mu butamanya endagaano tuzikola mu buki mu butamanya tatu kituufu zisobola okuvaako era abantu bangi baŋŋamba by the way tatu yange teyali bweti nga bw'ogiraba kubanga nze wenaviirayo eri wansi mu nnyanja tatu yange yabeeranga eyaka era taata ayinza okunyumiza muzeeyi bayinza okugamba aba kukyakya abaaliwo ebiseera ebyo okiwulira bagikubirako wa tatu baginteerako ng'akabonero akalaga eri wansi mu nnyanja naye baagikubirako wa anti eyo wansi wenyini mu nsi ey'okubiri bakuba ekigambo kanyonyole ku kigambo wansi mu nnyanja oba kivaayo nti wansi w'ensi wansi wene ensi gye tuliko tilwakuba omuntu bw'omugamba wansi mu nnyanja kimwanguyira okutegeera kiki kyokola ki kyoyogerako anti ffe tumanyi bw'ogamba wansi mu nnyanja oba ogenze mu nnyanja mwennyini nti oba ogenze wansi wa mu nnyanja eri mu nnyanja naye ne wano w'obeera oli ne wano w'oli nawe kikola ki osobola okuyitirawo n'ogenda kubanga ba agenti asobola okuyingira mu nnyumba omwo n'abuliramu agenti asobola kasita oba omanye eri paasiwaadi koodi esobola okukola ki okubbulukusa n'ogenda wano tosobola kusimatukawo nga totaddeewo koodi ekola ki kati bwekityo bwe kiri so tatu nsobola ogiggyako naye nga katonda bw'anaayagala ngiggyeko nja kukola ki nawo ogirekako lwa nsonga bujulizi weebale nnyo bujulizi kubanga omuntu kati bonoosanga mu masuuti nikugamba nti munnange nze nali agenti wa sitaani nanyandizi tatu nga tokyalina nga sikyalina tatu tojja kikkiriza kubanga tolina kabonero koolagako okiwulira naye buno bwe buliwo ng'obubonero obulaga ekyo kikyendi ba agenti abakulu bo we wabulaba bamanya kiki kyenjogerako baba bamanyi ranka kiringa bonoosanga ranka ya kopolo neya jeno
oba ya major bwoba toli major tosobola kumanya nti eno ya koporo eno ya major eno ya jeno tekikizibu okitegera naye bw'olaba major nalagaranka ye ku kitoji kulika ekisaawa ne ka o enaga ewoyo major tekyetaaga nakwenyonyolako nti nze ndiki kati nange nayinala ezo tatu ziragaranka zange zinali nkola. Kati ffe tubiraba eno netubikoppa weebale nnyo kati okukoppa kuno kubi nnyo mukadde wange okukoppa kibi nnyo buli lw'okoppa ekintu gwomanyi lwaki ebintu bivudde wansi mu nnyanja ne bireetebwa kuno ku nsi emisono egy'enviiri design ez'engoye buli kimu kubanga baagala kibaagala gwe omuntu gwa bulijjo naddala kati naddala bw'oba toli mulokole oli ku kizibu ky'amaanyi nnyo kubanga omuntu bw'okkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo oweebwa omwoyo omutukuvu. Bayibuli ekugamba nti abaluŋŋamizibwa omwoyo wa Katonda be baana baki naye mukadde wange nkubuulire ennaku zino abooluganda bangi amakanisa mangi omwoyo wa Mukama bamusuula kyekireese obuzibu omwoyo omutukuvu kubanga omwoyo omutukuvu yayogera naawe nagamba oba nakubikkulira by'otamanyi nakubikkulira nti ha nono oyo agenti wa sitaani muweemu eddakiika bbiri enkuba bweneetonda etonda erisooka ojja kulaba adduka yeekweka oba enviiri ezo zasibye entondo bbiri zigenda kufuuka kirala n'obeera awo n'oyolesebwa abalokole abamu abaliko ku mwoyo wa Mukama bakuyita kwolesebwa naye kikyoyolesebwa ekitegeeza guli omwoyo omwoyo omutukuvu yaba akoze eki yaba akusobeseza okulaba byotalaba osobola okulaba gano ffe tukozesa nnyo gano amaaso gaffe olaba naye bw'oba oyagala kulaba ku bikwatagana n'omwoyo omutukuvu ebyomwoyo olina okwambala omwoyo omutukuvu n'akuyamba n'akuggulira wo amaaso naye abantu abasinga amakanisa agasinga omwoyo wa Mukama bakola ki bamuta kati bakolanga bo bwe bakola ki tekyayogera nakwogera gwekimanyi nti Katonda ayogera bwe tusoma mu ndagaano enkadde yayogeranga ne ba Musa ba Ibulayimu kati fate ku mulembe guno naye y'omu kati okutegeera nti Katonda ayogera Katonda asobola okulabula nti toteekawo tatu eyo egenda kuleeterawo obuzibu buno ne buno ne buno kati kankweyo akantu kamuffe mu kyaki omwo mu kyaki yaffe okuyingiramu tujjamu engatto mwattu mu kyaki yamu omanyi lwaki anti kifo kitukuvu bw'oba oyingira mu nnyumba yo ojjamu engatto wali oyingiddeko anti ziba ziddugala so ayingira mu nnyumba yange nangatto kati ate mukanisa oze kusaba taata oze kusaba olina kyeweetaaga ate wuze gw'oze okusaba kati ennyumba yo neyeekaalo kiriwo ekisinga kyewandigiddemu engatto wemba nzijjamu engatto mu nnyumba eyange yiyo lwaki ate ya Mukama Katonda sijjamu okiwulira naye kati ekyo olina okuba n'omwoyo wa Mukama okukikubikkulira kyovula nti Bayibuli ekugamba nti tusaba ne tutaweebwa olw'okuba tusabye bubi onfuna tusaba buki bubi kanzireyo ku kiri kye twatandikiddeko nti bwe tuba tulese omwoyo wa Mukama okoppye ondabye ne ku by'ettatu omwoyo wa Mukama asobola okulaga nti oyo agenti wa sitaani kola ki mwewale omwoyo wa Mukama asobola okulaga nti ezo enviiri z'ogenda okusiba mbi kubanga buli musono gw'osiba ku mutwe gwo gulina kye gukiikirira gulina obuyinza obwagwo okiwulira waliwo eyabuuziza mu comments olina ke wayogera ak'empale abakyala okwambala empale n'abuuza empale zaaliwo ku mulembe gwa Yesu soma ekyamateeka 2:25 ekyamateeka essuula 2:2 olunyiriri olw'okutaano oyo omugyewo kale ekyatatu ndoza tukirambuludde bulungi lwaki akyazireseeko bujulizi byayogera nga bisobolola bwako kale then waliwo omulala ono yagambye bamuyita Kemigisa Brenda yagambye just interacting with spirits
does not guarantee that you know everything that happens there. Mm. I think ono yakijje ku statement eri mukusomesa ku wagamba twali yali alabye astani. Njagalo bagatte wamu waliwo era n'omulala yagamba nti yagamba ndoza kanti some wano bamuyita nabiryo Noelini. Mm. Yagamba nze ngamba buli a describing a stani si mukyamu kubanga ye yefuula webalini waliwo ne Jamiru Jamiru mumanyi muwulira aha mukulu Jamiru yangambye ayagala challenge nagamba ye kiriche wagamba ekyo butalaba sitani ye yamulaba amanyiche yalaba amanyigo yali akolera kakati yes amanyigo yali akolera era yakiriza yamulaba ngamba sami nsaba yukana atula ntule wano tubikule ebitabo tulabe so echa statement yeye ya sitani njagala tukiddemo ko bulungi lwaki ogamba nti abagamba nti baalaba sitani baalaba misambwa ejifuga kati neyanziza kubana ono agamba nti gwe okwogeranga n'emyoyo ekikufuula nti omanyi buli kimu oba gwe sitaani tewamulaba naye nga balaba kati mukadde wange ngenda kuddayo wandizeyo kale kewosookeddeko kemigisa akaa kemigisa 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 agambye atya just interacting with spirits does not guarantee that you know everything that happens there. Oyo agambye nti gwe okwogera n'emyoyo yekemigisa tekikufuula nti omanyi buli kimu kituufu nnyo ddala kyayogedde omanyi ekyokwogera n'emyoyo tekinfuula nti manyi buli kimu kati kirimu emirundi ebiri nze simanyi buli kimu naye wano ku nsi onfuna tomanyi buli kimu naye wano ku nsi kuno gyaliko kemigisa gyazaliddwako gyakoze ekyo awo wansi nga mutuufu nnyo 100% naye ebyeri wansi kankubuzeyo ekibuuzo Sami bweba wapangisa ennyumba eyo nga siyo sigwe wagizimba ne bakuwaako ekisenge kimu okakasa oba tomanyi mubirimu ebiri mu kisenge kye ekimu kye bampangisa mbamumanyi oba tomanyi biri mu nnyumba eyo gy'olimu yonna ebimu nyinza obutabimanyi ebimu oyinza okuba tobimanyi ebimu obiwulira naye kati oyina Land Road bwe towulira lugambo olugamba abamutu bena ba Land Road tebalina baami bwe baba baami tebalina bakyala towulira nga bakuga nti mukyala wa Land Road akoze ki azze nze eri wansi kyennyonnyolako munfune bulungi abooluganda munfune bulungi nnyonnyola ekintu kye nnakuliramu kye nnazaalibwamu kye nneesangamu kubanga wewaffe we nsobola okunnyonnyola kye nkunnyonnyola nkunnyonnyola waffe onfuna ewali ewamwe ewali ewaffe webale nnyo ogamba nti ewaffe kubanga agamba okyaliyo anavaayo ewali ewaffe okiwulira omukyala okuva wano n'agenda afumbirwa Masaka tekitegeeza nti eby'omu Buganda aba tabimanyi kubanga aba gye yakulira kati nange bwekityo bwe kiri eri kye nkunnyonnyolako nakugamba kye simanyi nze tojja kuŋŋamba ku bantu abali mu Kampala noŋŋamba nti gundi oyo agenda mu nnyanja ne nkugamba nti agendayo mu nnyanja nga sirina bwino okitegedde ŋŋenda okugamba nti gundi agenda mu nnyanja aiza mulabye n'omuti ku kyaki ye aiza mulabye n'akabonero akalaga nti bagenda mu nnyanja aiza ndabye ne kodi aiza ndeeta obujulizi nga ndina we nsinzira nga bulabikako nfuna bulungi kati kituufu wano ku nsi sirina kye mmanyiiwo nnyo era ebimu bye mmanyiiwo kati mwoyo wa Mukama nyambako okubikola obiyiga buyizi naye ekyeri wansi mu nsi ey'okubiri taata ne bwe njogera bwogezi kati mba ndaba kiki kye njogerako
kivanagana go goli wano nibo ofumitirize enyumba yo weri ekisengeko obo kiraba nti tv najirese wano engato za samba de nazitadde wano esuka najire okitegera inzeri ex kubanga jenna kulira so kubonda bye kati anti kati ndoza kwachija gwe kya sitani kiwagamba because waliwe nakugamba nti naleta ndeta abantu wano set ina gaya laba sitani webale nyo ziwangama nti yalaba sitani mbubuza sitani afana natya webale uliomu ampa idea che yalaba sisto tumwe naye ono chavudda gamba ani ono bamuita Catherine asi Catherine ono na video Noeline nti ya gamba nze ngamba buli a describing a sitani namulaba simu chama kubanga sitani yefula yefula mutofu uronzira ko chole agamba nti yalaba sitani kanku gambe tata okulaba RDC tekitegeza nti olabye president wakakasa tebalaba president batebalaba RDC balaba president nenda tata sebo president tomalaga mutukako ekibuzo yadde abantu nga bameka sadaka ze yakola simanyi neje manya kubanga ensi yokke yokubiri eyo kugisima tukogende mu nsi yokusatu kikwetagisa okutta abantu abatali wansi wansanvu mu mukaga omanyi omuntu lita zaayina ku mu mubiri gwe simanyi ziba ttaano ku ttaano kitundu ez'omusaayi lita ttaano ku ttaano kitundu kati ye yakunganya lita mmeka sibali okasima tukagende ku nsi y'omusanvu alabe sitaani alada atunyonyole yatta lita mmeka va kuba no nsaddaasa endiga nsaddaasa embuzi nkunganyiza omusaayi nti ngenda kukola ki ebyo bya bulijjo byangu mukadde wange wano ekyenjojo ekyenjojo mu tawuni olabawo olaba omuzigiti gwaba omuzigiti we guli yambuka mu lusozi okimanya olwo olusozi bwoba olutuseeko n'essaawa ya leero bw'ogendayo nti ejjinja eryo litudde nga bw'olaba omutwe gw'omuntu okimanyi wansi waliyo ekinnya nti bantu bagendayo ne basamirirayo ne saddaaka weziri era bw'otuukayo okimanyi nti balasa n'omusaayi ne baguteekayo namba kulasa nte naye gwe oba olina bayibuli egamba alina amatu awulira omwoyo kyagamba ki kati mukadde wange olina osooka n'otunula gwaŋŋamba nti walaba sitaani nze sijja kukweka yinza okuba nakuŋŋaanya lita ng'emitwalo asatu mbuuza kubanga ogenda kumbuuza ekibuuzo wazikuŋŋaanya otya otya kati lita amakumi asatu ago lita nga amakumi asatu kati taata kankugambe kino bantu nga bameka kati taata kankugambe kino nze famire ye waffe sirinaayo abandi badde nti eno famire ye waffe sirinaayo so kaddemu abandi badde famire ye waffe sirinaayo lwaki anti bonna baafa baafa endwadde baalwala ezo baziyita saddaaka waba saddaaka toŋŋamba ekyo oyagala kunkubya mbooko kkulu buto wabeerayo omuzzukulu ng'ali awo alaba kyenyinza okugamba mukadde wange tewali aliyo kyovula nti ettaka lyange lye ndinawo saawa zino ntudde kuhiika 63 naye weebuuze ku myaka gyange gye ndina nalikola ddi naligula ddi nalina mmotoka 3 wenagira 2.5 ze nazigula ddi nazikola ddi ssente ezo ze nalina onfuna bulungi ebyokulabirako obujulizi bulina okubaawo nti bw'oba otudde kuhiika 63 ku myaka gy'olina oba wakola ddi kyekyo kyenkugamba sitaani okumulaba sigaana awo n'oli mukulaga gwe byewakola birabwa nti famire tokyayinawo sikyayinawo kati ye yagamba yalaba sitaani kyokka nze akugamba nali mbulayo ennaku 9 jjajja wange resite tuuta kabalamagi nfuna bulungi ate awo olinga nzijukizza
Jeja wange restetu takabara magi. Azalibwa wali ekyenjojo. Ngukirira mukunyu awo ngatonda tuka kasozi kebaita kajumagi awo wenyine. Abeyo bamumanyi. Ye mukadde yatambuliranga mu banga ngate yetaga kumuwanirira. Mu banga natumbiranga empungu nagenda. Onfuna. Ye jeja wange eyakwata ono omusajja yeeyitanga Katonda omutegeera oyo yeeyitanga Katonda naye kati yafa yeeyitanga Katonda Katonda yafa mukadde wange sagala agenda yeeyo olwo byonna ebyo bye nkugamba nkuleetera amaanyi gooli ge yayina jajja wange yansikiza kino ekintu kye nkugamba oba eyakola olukwe nze nzaalibwa eri wansi mu famire eri newankubadde ye yali wano ku ngulu naye ate ye yali ansinga okutegeera nnyo eno ensi ey'oku ngulu okusinga nza yakola ki eyagijjako akiwulira yali ng'atugamba mu nsi ey'omusanvu bw'olituukayo w'oliraba sitaani nga musibe sitaani tavaayo taata kankulaga ekintu kimu tulina omukulembeze w'eggwanga wano Nesi buli kintu gwe kyogamba nti yagenda okiramula walimu. Naye omanyi pulezidenti watuula mu ofiisi ye. Oba omanyi makage. Pulezidenti mumanyi. Omumanyi. Kituufu omumanyi. Oyo mukulembeze waffe. Naye omanyi ofiisi ye weri. Ng'atudde mu ofiisi ye akati. Okujjako okuwulira makage. Ayinamu ofiisi. Nakasero ayinayo ofiisi. Taata, genda omulabe kale omubuulire nti munnange ekinnya kiri wano. Si ye mukulembeze. Ye mukulembeze. Ate mukulembeze, yaoterawo zi channel. Weebale nnyo. Mwesobola oyita. Taata, neeyanziza. Okaleese bulungi. Olwo nziramu ekibuuzo ky'oli. Ezo bwe baalabanga channel ezisobola obbatwala ku sitaani. Kankubuulire ekintu kimu. Otuuka ku level okutuuka okulaba sitaani obeera ku level ng'osobola okufulumya eddoboozi ng'omubiri guno teguliiwo. Obeera ku channel ekola ki? Obeera ku level nga tokyasobola kubeera mu mubiri guno. Guno omubiri guno gw'olimu. Obeera ku level ng'eddoboozi lye lifuluma kati yokaano mpulira njogera. Naye tondaba ng'akatebe kano olaba kakalu naye owulira eddoboozi lyange likola ki? Yogera kati kankubuuze yokaana jajjaawo ya oli oba yani restetuta ye yalaba ku sitaani anti kati ye nze nali mbula yenaku kyenda okugenda ate ye ye naye yatugamba bugambi nti ye bw'aligenda tagenda kudda olwo agenda abeere ne sitaani bw'otuuke wa sitaani kintu kino njagala ki? Mbadde ndeeta. Mbadde njagala ongambe nti yamulaba naakomawo ng'ate oli watugamba nti w'omulabako todda. Kati akugamba nti nalaba sitaani nzikaanya naye okungamba nti yalaba ba agenti ba sitaani yalaba emisambwa egikulira ba sitaani yalaba emisambwa eyo wansi waliyo emisambwa nga bw'olaba nti amagye wano tulina ba jeno. Yokaana. Jajja weyalaba sitaani todda so teyadda sitaani ali mu nsi ey'omusanvu era baba bakusomesa bakusomesa bakugamba nti tukole nnyo oyingire osobole okulaba ku sitaani kubanga bw'onoolaba sitaani buli kimu kyonna kijja kuba kiwedde lwakuba mmwe mumuyita sitaani bamuyita wali mukulu kola nyola kiri nga wano banaakugamba nti munnange kola nnyo olabe ba RDC ayinza okugamba njagala okole kino nakino nkutwale wa pulezidenti kati RDC oyo omuyitako muganda wange waliwo obuwayiro bwakuteerawo okukakasa nti osobola okulaba pulezidenti sigamba nti leero ogenda kuva wano taata oli munayuganda olina endagamuntu ogende wa RDC omugambe muzeeyi njagala ntwale ndabe pulezidenti asobola okutwala ssebo waliwo by'olina okukola kati nno ewa RDC tugenze wala waliwo w'osookera ye chairman wo w'oku kyalo akuwa ebbaluwa ekutwale waani kati musajja wattu ekyokuŋŋamba nti walaba sitaani ng'ate ali ku nsi
ngato kyali ku nsi ekyo kachi kumala okulaba alimba nze kyo mazi sikanya so kachi alimba balimba nze bongamba ndi walabe misambwa tombuza mugande wandiko abagamba nti balaba sitani balimba tekiriyo tosobola alaba sitani nodda. Ebyo byowulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.